kati akwenyumiriza mu nyo kuvada ya dekatira ganyo naye kuvada tamvanga moyo general ebyaddala yes msajja watu abeerawo oyo msajja mwana sina nebombuza like ebintu nongamba menye ebintu bitano byo mumanyi kubisobola okunema kubango oyo oyo ncio nech manya yewo mobili chevola ba mwana atenja kutwala socket nenga chevola ba tuamfo the president wechibina chafe za Uganda Music Superstars Association kubanga yekago twesiga kugamba tuino mwagalanga mulamu tuino mosimolo yo byakoze he deserves everything yes chichukulu nyo Nzijukira moment emuto aimba ke Rwanda mukisawe bachita Amahoro Stadium nandi mwana muto nandi muganda wa Kamilioni nefe twaita once ye naita wabulu ne tumusanga nibwe namusanga kugamba yandeka wano kwe yapotinga wabulijjo nempita wansi ne musanga mabichuse nga wakabina tusuza mu hotel ezasinga nabategeka stage ezasinga zonna nga sibikoleredde nga ndi kuntu iyo zenga nangegezako kuba wakabi bambi omusajja wetwayinga esaawe ngadduka bwati nze nali muto nzijukira moment wali moment zijukira ngaoli mwana mutoye nemutunulya bwenti ngadduka nga amajje gamudduka kira konge nsinensi yaya neise kutaka nga tachali muganda wange era singa yali asobola okuneganira we yandi neganye neyo laba ya yambuke yonna paka nsije koma na tanegana nasigalanga njagala nasigalanga njigiriza nasigalanga ngereza ko omuntu mwa respect nene nyate mwagala nyo msajja mwana chakabi blood chakanga njagala nti mugame nga chali mulamu yes chakabi nyo Muganda afali atya daga. Ato yo Douglas Mayanja kati jola ze. daga. Kati yo bwe komogerera. Ate mbanga musala chepe. Yo Douglas Mayanja wizo manizo. Bebayimbi abasinga catalog mu Uganda jibaita hits. Aba abana bayimba yayimbo yo wizo. Era nze nsasira abantu abogera nerinya wizo nga tamaze kujja kunkwafira ye kubanga oyo mwana yayimba mwana nakulembere gwanga lino nagenda ne ku BET carpet natulaga nti kisoboka